General Abdel Fattah al-Burhan okwogera bino ng'akabinja k'amagye kano kakakola obulumbaganyi mu kibuga kya Sudan ekikulu Khartoum n'ekigendererwa ky'okugezaako okuddamu okukyeddiza era nga bano bakozesa ennyonyi ssaako n'ebyokulwanyisa ekika kya drone ate era nga mu kiseera we bakoledde obulumbaganyi buno nga wakabalukawo ekirwadde kya kolera ekiresa bawerako ng'ezabazivuunikiddwa mu ggwanga eryo nga n'abalala bali mmalwaliro bano era bakoze obulumbaganyi mu kibuga El Fasher mu mambuka g'ekitundu ki Darfur era nga bwe bumu ku bulumbaganyi obukyasinze mu kitundu ekyo wabula munnamagye akola ng'omukulembeze wa Sudan General Abdel Fattah al-Burhan ategeezezza nti General Hamdan Dagalo azaayisa amaaso mu mateeka g'ensi yonna era nga zaagaana okugoberera amateeka gano ssaako n'ago agaateekebwa akakiiko k'ekibiina ky'amawanga amagatte akavunaanyizibwa ku ntalo asinzidde mu lukiiko luno olugenda maaso mu ggwanga lya America n'ategeeza abakulu nga Dagalo bw'alina okukomya olutalo oluliwo oluviiriddeko abangi okufa n'okutaataganyizibwa era ng'alina okukkiriza asse wansi emmundu bwe baba bakuzza mirembe mu ggwanga lya Sudan. Bivudde Sudan biwunsamawe ejjo tobadde agolonako lwaleero.